Museveni ekigezo Katonda kiyamuwadde ennaku zino takirabanga ko mbulamu bw'obwensi. Era njagala muwulirize bulungi video y'olwaleero mbadde gano sigaba wangako. Salim Saleh akandu naho najja neteeka miliyoni emu nga bajja jimpula. Ne mbagamba Salim Saleh akandu naho ne kigamba ne kojjo mugesi ne mugamba kojjo mugesi. Salim Saleh bwabeere kololo wallahi nva ku kitimba ne muloza byakusaga. Najja ne mbagamba wano Salim Saleh akandu naho bwalabikako mu kuziika njagala ombuulire tumwine ebifaananyi bye bingi byabadde ng'ali ne mukwano gwe Salim Saleh naye kamba w'amawulire muli nneebaza mwe mulimanyi kye muli nkolera nze kamba we mawulire Yoweri Museveni ekintu ky'abamutaraki bamutulaki kyamutuluseeko na omulambo gwatumwine baadde tebalina gutereta kati naye bamutulaki yabalabisizza nti bano abasajja tebasoma bano abasajja bifo babigaba lwa after sex after ntono muwala wa gundi tribalism kati bamutulaki n'abaforcing okujjayo omulambo gwatumwine naye omulambo gwatumwine bwe baagujjaeyo wallahi billahi abasajja gubalabisizza era tumwine abafamire babawadde biliyoni ssatu nabagamba bajja ne bawamba muwala wa tumwine sisi ya tumwine ne bamuvuga ne bamutwala e Nakasero eddame ne bali mutwalako tumwine yafanga galajana liso moja misituni yafanga ali mu bulumi kati njagala muwulirize Salim Saleh akandu naho afubulaza wa Yoweri Museveni amawulire ge Uganda mugatagginge kubanga nago tegaina information wanwe gaina okufuna jeno Salim Saleh najjano natandika omwogerako nze asoko fulumye mbozi ku Salim Saleh ne muloza byakusaga omwezi gwali gwakutaano ne mbabuulira ne bajja ne beebuzaabuza ne bagamba yabadde kapeka ne bateekako obufaananyi obukadde ne mbagamba ebyo bifaananyi bikadde babalimba Yoweri Museveni njagala ojje ku vidiyo naku olwaleero tugasimbagane nkubuuza ebibuuzo njagala mugende ebbombo ebbombo military barracks njagala mugende essaawa eno ebbombo military barracks meeting gye mutuuziza yaki meeting gye mutuuziza yaki era mugamba mu meeting eyo muyise na Dallas Coward eyo gye mulowooza mbu yegenda okulembera Uganda biki bye muteesa njagala muwulirize bulungi Museveni osaga Salim Saleh lwe yakomako era olumbo olwamukuba ekigwo ng'ali mu bitundu ebyekapeka lwe yali agenza osinka n'abakozi be ne bamuyoolayoola ne bamutwala mu ddwaliro e Nakasero mujjukire Salim Saleh akandu naho yali musajja yenywera taaba era nga taaba alinga kyayi Salim Saleh ng'anywa taaba ekiro ne bogenda mu woofiisi ng'adda emmanju nagatako obulwadde bino ebirwadde lwadde ebirumba abanene Salim Saleh akandu naho kookolo gwayina naddala mu kifuba eyamulya abasajja bano ne bamusitula ne bamutwala mu ddwaliro erimu mu United Kingdom ne bigaana Yoweri Museveni n'ababuuza kiki ennyinza okukolawo ne babagamba mumutwale mu ddwaliro erimu mu Bugerimaani akandu naho ne bamutwala ne bigaana ng'ebibumba bino ebiwoworo bitambulira bweru nga bw'omanyi bw'onawummula ekituli olina agenda ng'abikutte nga bigenda bisina businyi bigenda bisina businyi Museveni n'agamba mukole kyonna ekisoboka muganda wange aleme kufa
Katonda tali anguzi. Jovia Saleh. Mukazi wa Salim Saleh. Na agenda na agamba. Tukose tutio kuzobula mbwa papa. Wallahi ya Mungu. Allah subhana wa ta'ala. Salenga tacha sobula kuogera. Awa jasi Saleh abaleka kuchisawu. Salim Saleh akandulao natuka mumbera. Eye gombo mlambo mwana atunda chapati kukubo. Ngate chisoboka. Salim Saleh akandunao na ulirango mlambo mumutamie. Katona na muteka kundiri. Ngane ya kataba wadengula asaba sigala. Can you imagine? Echi sawa chiri. Muganda wango kutambulize ebyenda wabweru. Muganda wango kulire mbele mukapira. Abasajja ne bajanja ba wallahi ya Mungu ne bigana kakati bulirize ekiriwo hero genda kutiensi Museveni oli mugesigesi era obubadi bwozannyo obumanyi era bangi bali omu maje bebuzaabuza njagala obulirize kino kyogenda okukola kama playingire ka audio kano. Kati mutegere Salim Saleh jali neche bazako. Mbala genti basajja mwe mbali muntu nga ntunuka. Nyagala bera ku video olabe Salim Saleh. Chiche bagenda okola, chiche ba planninga otiensi. Ulirise mbozi. Mira sana fovu Uganda. Obake kano lindako. Lindako njagala we meme tono va ku video kubanga oyinzo vako. Nga omezolu tiko. Njaga la kagu ni mkaulile. Linda ko mutawani. Linda ko. Njaga lo sharing video. Mugenda kuponga. Mutegede. Saleh. Aya ya Museveni osaga. Museveni osaga mganda wangi. Osaga we are serious. Ninda konchano nyaka ntukano. Aha. Uliriza ka audio kano. Sike kano ninda ko. Ninda ko. Ha. Awakulu bano. Kumiaka jo. Kumiaka jo. Ninda ko. Ha. Mwana. Njao sharing a video mgena kwe unyensi. Mgena kwe unyensi. Kantukano kaluwa. Njao sharing a video. Salim Saleh. Njaga lobele ku I mean Salim Saleh ste cha soka. Njaga laba family mutule ku video. Abenganda. Mbabuli le. Njaga lobe dobozi ya musajja mkuru wano. Musajja mkuru gwe nonya. Tunomu jako na damu na akuba. Ndako. Ndako. Omwana kabutele zao. Nze njira mba wa maulile. Omwana kabuteleze. Njira mba wa maulile. Umana kabuteleze njira mba wa maulile. Bula kabuli wala. Katinja amulili sebulunchi. Aha. Ntani sentia. Yoweri Museveni ne government yo njagalo ulilise. Abakulu banobwe batudde mu meeting. Bajeno bibamu gambye na abi uliliza bulunchi. Olweno ita meeting etude bombo. Naba jasa benja ulo. Naba ntu abenja ulo. Okubate geze chiri wo. Nadala kumuganda wo. Salim Saleh akanduna hu. Bote geze zebi gambo bino wa manga. Era bie mwino kutwala. Mwenamba na Uganda. Mwulili sebulunji. Museveni. Mutowe Salim Saleh. Ya mukubye chigwo. Era Museveni. Okujubileti nga kwa wana Uganda. Ne famire ye. Batu se ne bafu kamira. Ne bagamba mazimadala chichiche tuliko. Era Yoweri Museveni. Chawa daya gala kutumuine. Emandu so. Sike bafu nye. Chovola wapulani ngo kujao empologoma ya Buganda. Bwebaji jao bati empologoma ya Buganda. Ronald muenda mutebio wokubiri.
Webategere sensi ngabasikayo na guli omulambo ogumu kuba mu firiji wali ebiri. Ndia gala Museveni ne government yo mumbulire. Kayanja, brigade ya Kayanja aliruddawa. Kayanja eyali akola mu operation Wembule aliruddawa Kayanja. Njagala kaya brigade ya Kayanja aliruddawa. Nzija uliriza brigade ya Kayanja aliruddawa. Echo kubiri Salim Saleh ya kuri operation wealth creation. Esawa zino obukulembezo teka teko buchusa. Kati njagala okubagamba mwenna banna Uganda abatudde ku video ya leero nga sinaba kuleingira dobozi eri akabwejungira mugenda ku TNC abasajja ensi yabatabuseeko abasajja bali ku kisenge batunudde ne bagamba obusungu bwadde balina botafiire okubalaba nga babaddeyo nga bayomba bagamba bannange kino kye tutuuseeko bwe twatufudde. Omusajja misituni we yafiiridde yatuse n'okwetondera ensi. Kati wuliriza njagala wulirize.